Kitalo. Kakati mwe muli banaibazi, muli banganda, muli mutya. Tulira bubi tulumiddwa. Nze nganze mpulidde bubi nnyo kuba mpudde nga nokkankana. Mukwano gwange ne juzi wano yabadde yakangamba njagala kuŋŋambirako ku mwami wo, njagala kusibirako okundi shedi yange tayirozi. By the way, siwulira bulungi. So twaga tubemu ku bulwadde bwa ddadi mabegako n'okutuuka tewa tubadde ku maaso. Obudde bwatandika niwe before Jan. Bwe batandika mpola bwe butya emikolo gyange bwe gyaliyo era yalwala nga nkeera mukolo. Najja nga amaanyi gamugwamu mpola. Ngero omuntu omulwadde naye ngero omumanyi takimala gakkiriza. He was a very strong person. Nga takkiriza. Paka omugwa kumeka mama mugwangu mukaaga awo. Bwatandika omukubira ku ndiri awo. N'abanga amagulu gazimbe tugezaako ngera abantu. Ujjanjaba here and there. Bw'atyo paka olwaleero. Batubudde ku maaso. Kitalo nnyo. Ekyenjawulo ky'ondyagadde okugamba abantu abadde bamwagala eyo naddala b'otomanyi. Mami Mayanja abantu abadde bamwagala. Mami Mayanja simanyi muntu ali generous like him. He was a very generous person. He was a loving person. He was a caring dad. And he was my best friend. Abadde musajja mulungi. Simanyi buli muntu yenna amusembereddeko, simanyi complaint gy'abadde amuteekako, but abadde musajja mulungi ekisembayo. Simanyi, I don't know whether there is anyone generous like him. There is no one. Abadde muntu mulungi nnyo nga bw'okiwulira. So simanyi abantu abali eyo bonna abadde bamwagala. Simanyi kyakubagamba naye nga tufiiriddwa omuntu omulungi tajja kuzika all the years. Simanyi bantu bangi bayise emikono gye bangi nnyo. Simanyi kyakwogera seriously. Okay, sigenda kuwanvuya nnyo ekyokwogera takimanyi naye nga yono muwala wa omugenzi kati gwekita omugenzi Mwami Mayanja. Nze mbadde nga muyita nnyo Mwami Mayanja katono nnyo nga twesanga nnyo ku madaala awo naye bwe twesanga kuyimiriza nasali abadde yaganya programu eyange ebintu bizibu akunyumiza okuva gye yatandikidde paka gye yakomye nakugamba wabula wankoledde kwegamba nga akuzzamu amaanyi nemunyumya nemukola kiso nesemayo nange omulaba awo ng'alwadde namugamba Mwami Mayanja bannange nange amagulu nasali gabadde ganzisa nemwagwe no tebakuloga kubanga life tubadde tusagasaga nnyo ebyo nemugamba tebakuloga Mwami Mayanja nangamba wange ebintu bibadde bizibu nnyo biki nemugamba naye kakyuzeewo okitegera so nendowooza nti ddala akoze eki nti ateredde naye nange abadde mukwano gwange nnyo abadde mukwano gwange nnyo Mwami Mayanja era bwe mbadde nga muyita Mwami Mayanja netuseka nakunyumiza kino nakunyumiza kiri kwegamba otuufu nange simanyi buli muntu nga wena bagambye nti yamanyi Mwami Mayanja wabadde amuyisa byemubadde mwogera byemubadde mukola ki naye nga abadde muntu mulungi alina omukwano ogutali gwa bukuusa wayagala omuntu akola ki amwagala ate nga olaba buli muntu akola ki amwagala nga olaba buli muntu amwagala so yoyo abadde Mwami Mayanja tusaba munaye Katonda ati amulamuze kisa naye nga byebyo tukyali waneeno makage yoyo muwala we alwe yagambye nti Mwami Mayanja abadde alina omuwala atuusaawo kwegamba nga mpulira kibeewuunyisa naye nga yono omuwala abalabako introduction ono omuwala
bwe twasobola okulaba ku Mwami Mayanja bambi ng'azina mukaawo ng'asanyuse. Kale byebyo tukyagenda ddala mu maaso byonna tujja kwongera okumutegeera abantu be bamwogerako n'abalala ate nga bwe tubawa ne puroguramu nga bagenda okutambula eyokukola ki ey'okuziika bwe tunaba twongedde okufuna ebisingako awo.